okureflectinga ekifaananyi okugyawo bulungi light. Kati nga abatera olaba ebitaala bino bye bateeka ku makubo, okyetegereza mundu osobola n'okufa amaaso naye kiba kikutta amaaso si bbalu. Wabula waliwo ebbaatiri lye bateeka munda kola ng'oli akulaba mpozi nga makanika munno. Masa utasobola ebintu byagala kuvaawo ng'okanika. Abamu balina olugezigezi. Tujja kubba ebyuma byabwe. Ate kiba oli wabeerawo nga walugezigezi osobola okukola n'ensobi n'oyasa ne sikuriini yeekaabya. Anti oli awo okankanirira kankanirira. Totegeerekeka. Okay. Now, zino zo toyawula lwosanga lwozaako andi lukyako kali tetulina kyakola musiraamu oba buwiipaaze ne tuyisaako olupapula olaba olukwatako obukwasi newe oba otukulengalo neulekawo fingerprint. Kati okugisanga ng'eddugala eyo manya bagikanisa emirundi mingi. Ekifaananyi kiba tekiddugala kyo kiriimu oba n'enkookolo. Kati tugenda testinga amataala gaffe tulabe. Mpozi eno sayidi yabadde yaki?